Biri mugumu. Biri abiri mugumu. Utualabi akatambie job biri abiri ngayugirante mkama amulaze omuntu. Na muito omuntu oyo kati newetu mwogira Dr. Selumaga na muita na yogira na ye. Na mugamba ebintu nga akaba n'okukaba amaziga. Aina bya mugamba ngojeke byobuweleza na aina n'ebirala bya mugamba nga akaba na amaziga. Kakati na mala na ngamba nange. Na ngamba genda oyogere ne mchala wa Selumaga. Na agenda na ayogera na ye. Ah, nze nagenda. Nengenda. Actually, nalindi deyinze mukao, weneuba. Na ye, na damu nambuza, mchala Selumaga wa yogira na ye. Ne mgamba sinaba kuogira na ye. Na ngamba, nja kumuyita mwegambire. Katwanirize mchala Olivia, webale kutwega tako. Mchala Olivia, avunulire banafai, ava sign language. Thank you very much. So, nengenda yo, ewa mchala Selumaga, nenjogera na ye. Na ye, by then, nze nange mu mind yange nali manyi kubanga yasoka na ngamba nti wanaweza 6 years ngato buweleza. Nange nga manyi nti tuina emyaka emirala 5. So ne tubyogera mwawo simanyi mchala Selumaga yaloza kyoba ya ne mugamba byonna nga we yali angambye ne mvaayo ekyo ne kigwa. Ebiseera ebyo twabeeranga ne meetings ozijjukira nga alina kyenje zayagala zigende maaso nga okay bishop yayagala atekeretekere Musumba Selumaga agenda okujja nga tewaliwo kirumira naddala mu management ey'obuweereza era nga alina ebintu byayagala kino kigende bwe kiti kino kigende bwe kiti kino kigende bwe kiti waliwo ebintu bingi ebyali nga tutambula omwoyo atuvuga naye nga aliwo ebitateredde. So ne tubeera mu meetings ezo abakadde ne bajja pastor team ne tubeerako we twatuuka. Ebiseera ebyo yakola ebintu bingi byenyinza ogamba nga byewuunyisa. Olw'olumu yavanga wano saawa nga 4 oba 5 nga ndi nakaseke nakubira essimu nagamba. Nagamba komawo 5 ezekiro yes and you like obona abadde ki novuga nojja oba mbandi awe nakaseke nga avuza akoze eki atuse ate nga talina nnyo kya kugamba naye nga ayinza okugamba mbadde njagala kubeera wano naawe ne mubeerawo ne bukerenkera navuga emmotoka n'akomawo neyeddirayo nga tewali nnyo kyamaanyi. So nina ebintu byenzijukira kati oba ne luli ebyambako okay kanzija y'akantu kamu revelation yoyo revelation yoyo si lwakuba nti muto naye yalina bondi ne taata wenga kangambeli thiki nnyo kati munnaku ezo ng'abeera naye asula naye olukomawo amubeera wano mu kifuba nga buli kaseera omwana abeera amugamba I love you daddy katuulira wano yakamugamba ekigambo I love you daddy I have been missing you emirundi gy'otayinza kubala. So ekintu ekyo nekimpa attention lumu ne mugamba ndowooza gwalingawo gwakusatu ne mugamba naye omwana oyo alina ekintu kyalanga namubuuza kiki ne mugamba omu ku mmwe agenda kulekawo munne nga nze mugamba ne mugamba there is something different nangamba no mwana alina kati bwe namugamba ekyo na efesi gye yateekako I cannot express it naye yali nga wona agamba ha ono naalabika anaatera okungwamu kuba bishopu ye yamanya era n'atandika okubeera nervous yamanya olugendo lwe n'atandika okubeera nervous nyina ebintu byesiyinza kwogera wano naye nga kati wembijjukira manya nti yamanya kuba we nayogera ekintu ekyo ne mugamba omukuma ayinza okulekawo munenze si omwana oyo simutegeera teyanziramu teyanyega kigambo nekiyitawo. So bwalwala
bwalwala yasoka nalwala ne tugenda mudwaliro ne batugamba typhoid ne tujanja bako typhoid enaku nga sato naye nga buli tugenda mudwaliro nga ngamba tukebeze covid nga agaana nga gamba nze sina covid ngolemera kubasawo nga nze sina covid ne tujanja bako typhoid ndoza zalinga naku sato tugenda okudde waka nga ndaba tewaliwo change ne tudayo mudwaliro olo mugenda ne baba we dagala ne mudayo ne baba kuba like that basoka infection ne tujanja bako infection like 3 days ne tudayo ne batugamba typhoid katira kuwa infection ne magamba bakebeze covid na gana ne kuwa typhoid we batugamba kati typhoid ne mbagamba era bakebeze covid na gana nagamba nze sina covid ndi fine so ne bajanja ba typhoid ndoze naku bbiri and typhoid of course ngatagenda kakati that week nenda banga tali bulungi ne nkubira omusumba Ssekaboga era waliwo abantu abayimirira be njaba mentioninga ko je bujja naye ne nkubira omusumba Ssekaboga ne mugamba please ngatamanye ne mugamba please mujje mukebe jangu ate by then nga no bu testing kits okubufuna buzibu so ne mbagamba mujje mukebere bishop covid from home era abali awo nga batuuse na timu eyingiddewo ne mugamba musumba nze nagambye musumba Ssekaboga bajje bakebere covid ko ye kale ne bamukebera covid ngali positive so eba mukebera ngali positive I think that moment ye moment eyagulawo oluggi lwennaku n'omuliro omuzibu mu bulamu bwange ya bwe nalaba akantu ako kabanga kabono bwa pregnancy test nga kasazako okubiri nzijukira pain eyajjanga eri Rio yocha efumita you know ne njulirange entuseko ne bamukebera ne bamuwandikira eddagala ne ba so ne mbagamba tugende mu dwaliro ne tukubawa amasimu mu malwaliro agamu nga buli dwaliro lijjudde buli dwaliro nga lijjudde ebiseera ebyo ogwokutaano nga gugwako ogwomukaaga nga gutandika abantu basobola okujjukira weevu weyali buli dwaliro nga lijjudde eri accommodatinga covid naye yennyini naagaana naagamba njagala kundi nzijanjabira wano nja kuba bulungi ate ng'ali strong kati mwe yo time gye twamala ewaka zali ennaku nga bbiri ssatu nga tuli waka ssatu bbiri oba nnya anti Rachel yaliyo naye mweze ennaku yakola kangambe buli transaction oba buli kintu ekyandinkaluubiridde muzina ennaku ez'okulwala ezo ennaku we bamala omukebeza omukebera ng'ali covid positive. Of course abasawo we bagenda ne mugamba musumba tugende mu ddwaliro naagaana kati nga antuma nagamba genda mu ofisi okebere wano ne wano ojjewo ekyapa okubire gundi mutwalire ssente ezo gundi mu disease kwegamba yakola transactions yantuma buli kintu abantu baali bamwesiga ng'omuntu aba agenda okuwola munne ssente bajje wa bishop ono n'awola oli ssente bishop n'asigala n'asigaza omusingo abantu abo bonna yabakubira amasimu ng'omuntu eyali yatwala ssente waba tazimalangayo amugamba noonya ssente za munno nzaagala either today oba tomorrow abantu abo bonna ne baleeta ssente nga ngamba kati kwata ezo ssente ogenda okebere wano waliwo ekyapa ky'oli wano waliwo kaadi y'emmotoka y'oli wano waliwo endagaano y'oli oba okitegeera transaction ezo zonna ze yali ayina
chenja kala kuruza. Bishop ya janga alwala. Uwonumo. Nadala mwade mwa kukowa. Kukowa, nose bleeding. Kati mkuruwala kweko neema begebi ya tena angu bikola. Obache no chali unit. Teya bikolanga. Okay, chichintu isaza kuchibuweze choku. Tuluoze. Ti omulabiriza alabika yali afunye sigino. Omulabiriza yaya ina sigino. Ntingenda waka. Yali ayina sigino. Ebintu bingi nze byentunulako obuli awo byesobola kwogera wano openly. Naye nga bindaga nti he knew. Yali amanyi. Tesawa yange etuuse. Era n'ekiraamo, ekiraamo kyayogerwako. Bishop yakola ekiraamo. Yakola ekiraamo. Naye tekyali kisayininge. Naye nga yalina ekiraamo kye. Ekirimu ebintu byonna nga bwe yali ayagala bitambule okujjako ekya burial place teyakiwandiikako ate ekyo twabeeranga tukyogerako nga womanyi ye agamba nga nze we naweza emyaka nkaaga nja kwezimbira entaana yange kati I think awonga akola will ye yali tanaba kukola decision yonna as to where he will be buried na yenga will fena twalimu nabana ne bintu byonna nga webino kubera mu kiramo but he did not sign it kati omuntu wabakoze kiramo na tachisaininga kibange kiri invalid nayo omutima gwe twali tugulina era nga tugumanyi nga olaba nti Dr. Serumaga yayogerawo nayogera naye nakola atya naye talina kiwandiiko kyeyaleka kiwandiike nti Dr. Serumaga oba nakisayiningako but we knew his heart ate tukkiriza nti Katonda yamwogererangamu era ne tukigenderako era ffenna tetwagaana dokita so nakola transaction zezo buliwe namugamba encha oyino gende nakaseke olabe gundi namugamba tugende mudwaliro nakambe kisokate kubira gundi aina amalwaliro agasinga inayo bawalabe kubira gundi nokubira oyina gamba hanga tujude hanga nagamba olaba tetulina gye tulaga but yatuuka n'abanga ali nga munafu ne ngamba dokita najje waka dokita bwe yajja ewaka n'atugamba tugende tukole scan ya mawugwe twagenda twagikolera wakiso scan twasooka kukola scan nga si nnungi the next day ne tugenda ku platinum ne batugamba tukole era ebiranga scan naye era advanced era actually twasoka ne tugenda ne scan ku platinum ate ku platinum bamanyiddwa bajanja babalwadde ba covid ne bagitunulira ne batugoba ne batugamba tuddeye waka yes nagamba olaba ontawanyiza bwerere abasawo bagambye tuddeye waka nja kuwonera ewaka yes, they looked at it. Na ye bwe twaddayo waka. Nze nenda banga tetuli tali bulungi. The next morning, yes. Chenyinzo gamba nti nalaba bishop nga ava mu kubeera w'amaanyi. Nagenda. Nga buli lunaku. Much as you change, you do whatever you do. Buli kimu ekyetaagisa ku buli stage naye nga yeyongera kubeera week. So ne tuddayo waka naye ne ndaba nga tasuze bulungi the next morning ne mukeeza ne tuddayo ku platinum kati ne batugamba tukoleyo scan eri more advanced tugenda okugikola ng'eraga nti already 75%. Amaugwege. Gali affected. Already 75%. Kati eche unyisa, tuagenda, tuava kuplatinum netu, wali woka distance okutuka uwe bakeberira. Nagenda na yenga tutambula. Nga wetu nyumia wetu ogera, netutukayo, neba mkola sikani. Omchala teyaluao, waba wakaita wedda chikanga nga 2:05 kwa 3
na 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 fulma wabweru ne necheche echipande ngatunonya na ngamba yangu wa ono yetaga oksijeni katikati aze yetambuza gwetuze tutambula na ye eranga tuli fine na ngamba to temulwa nawo yetaga oksijeni katikati tolinda to, sigenda na kuwa report kati doctor will understand this nenziruke misinde nenzira yo ku platinum nempikike emoto kakuba nalisi zenayo nemuteka mu moto but it is a small distance nemuteka mu moto kane tukomawo bwe twakomawo ne bamuteka ke dagala naye ololuna kutwalwawo funa ekitanda ngebitanda abijjudde ne tutuka level eyo kuyambako abali bali ku kitanda be basibudde okubayambako ku biiru tusobola funa ekitanda bagamba bwabanga ono ekibadde kikyamu luisiza kusasula aha kati ya okuvaawo in fact eyo suggestion bishop ye yagireta no gireta kati awonga awulira obulumi nga bungi era olunaku olwo yasibanga nga pain is too much na ngamba babuze babuzayo sente meka tuzibawe na ye nagendo tuka undoza nga besoti nze so netufune ekitanda bwe twafune ekitanda ne bamuteka ko oxygen simanyo ba oxygen ye yajja n'obulwadde bonna naye bamuteka ko oxygen ate ne yeyongera okubeerera dala dala wiki wiki ne tubeerawo day 1 day 2 day 3 day 4 ne njogera ne administration of course ban checking anga kone mbagamba na ye bishop tali bulungi tuyinza obutafuna buyambi bukola ki bumala wano ne njogera na ye ne mga musumba tugenda kola ki tugenda kuchusa so by then omugenze era naye Dr. Wanyama yali muwalawe era okuva eri yonna mu okuva buli kaseera bishop we yafuna nga challenge kubanga even before I got married to him Dr. Wanyama yabeeranga nnyo mu bulamu bwe okumanya wabeera n'obuzibu ali atya so namugamba kati no ne waka we twabeerayo ezennaku ze twabeerayo nga mukubira ne mugamba naye no tata waali ali bwati ataganya ogenda mudwali nga kando no mujja kuba bulungi mufune lino eddagala mufune lino temugenda mudwaliro mami dwaliro biki biki kuba ye yali musawo kati ate oli musawo nono doctor nono omulwadde bonna you know yeah kakati netwogera naye ne mugamba na ngambo manyi bishop tumutwale Nairobi ne mugamba kale nesoka ne mugamba kale na yebwe naddamu mutunulira omulwadde wange ne mpima mukubanga COVID ali bwati omuntu abata sobola kusa bulungi abataina tayingiza bulungi mpewo mu mawugwe kati buli exercise jakola ate no exercise je ngamba okugolola omukono bwoti eyo ye exercise kakibeera okugolola omukono bwoti kisa oxygen kakibeera okutuula nti omulwadde omuyimusa atuule nga oxygen yakka ate nga baabi nsomeseza ebya oxygen nti oxygen bwakka n'atuuka mu 60 oba bubi kuba bwawera 40 awa abata kyatuuka ku bwongo kitegeeza omuntu afudde ate nange nga ennaku zonna ze mmaze nga nkiraba omulaba bw'ayimuka n'atuula nga oxygen yakka ng'oba oyagala abeeraawo nga tewali kimunyeenya tewali kikola ki oxygen asobola okukola ki okwambuka kakati nenteeberezaamu tumuteeke mu mmotoka tumuvuge tumutwale Entebbe ku kisaawe tuyita mu jamu oyo emotoka ekola ki ezo zonna exercise
Nasoka ne nzija ne wano kuchachi ne nonya passport si bichi bichi bichi. Naibwe nadayo ne mukubira ne mukama ne Dr. Wanyama. Jangu olabe taata wonga bwafanana. Oliokokole recommendation emutwale Nairobi. Olimu linkinze na Nairobi. Byonna byonna ebyo biri linked aba yes aba sumba nga babikola keno. Byonna biri almost ready. Ne mugana ejangu olabe na kati yenga ngamba kimu kuba teyajja ennaku zonna nga ngamba sewulira bulungi nnyinamu ekifuba saagala kujja mu bantu naye kangamba aba Emirates mabenda Emirates aba evacuatinga bajje bamu evacuatingira awo oba nearby strip oba kololo kuyita mu kiyawa ya Ntebe. Ne mugamba naye jangu olabe nga bw'afaanana. Nga nze ndaba. Whatever it is, however safe it is. Kubanga yangamba enyonyi yabwe eringa ICU section, ajja kuba bulungi, ajja kutuuka, biki biki. Ne mpulira nga nnyinza obutakola decision eri objective. Ne mpita omutume mulinde. Omusumba we. Nga njagala akole decision yeyo kuba nali manyi nga amukkiririzaamu nnyo ne mukubira ne mugamba taata jangu omulabirizi tali bulungi n'akamu twagala mu evacuatinga naye jangu otuwe either go ahead oba tukole tutya najja mutume yajja ku ddwaliro saawa nga 10 kitundu awo yavaawo saawa nga 4 ez'ekiro natula bwati naayita dokita ne boogera ne dokita n'amubuuza olwayita dokita wa dokita yali amulabirira dokita Sebata awo ku Platinum n'amubuuza embeera y'omulwadde bikibikibikibiki n'ayogera ne dokita for like an hour dokita n'agenda n'abeerawo but after some time na ngamba temumutwala mumuleke musumba we ne ngamba kati musumba choyogera chetugondo kola chi okukola kubanga yaliwo olokuba yaliwo for longer hours tulina bye twakola awunga wali nalaba state y'omuntu bwamuobservinga I think that long time was good for him to observe ne muwawe mmere okukyuka olina okumuyamba nga womanyi omuntu nga talinaki talina maanyi namaliriza naŋŋamba naye temumutwala mukama ajja muwonyeza wano so naatusabira n'agenda. The next day was a Friday. Ne tukola decision wachili tuchuse dwaliro tumutwale Nakasero. So ne tuchuse dwaliro ne tumutwale Nakasero. Na ye chenzi jukira awo nga tuchusa awo mweyo process. Obulamu bwange bwali tebukyali bulamu bwange. Waliwe bakebera bishop nga ali positive nange ne bankebera nga ndi positive naye samugamba bwe bamukebera ewaka nawe ne bakebera bankebera nga oli positive nga nange ndi positive naye samugamba ne bamubuulira results samubuulira kubanga nze nga ndi very fine sirina sign yonna kati ne ntandika eddagala bwe twatuuka mu ddwaliro nga bamaze tuwa ekitanda didi nalindi mazeyo era ne bampa ne dozi endala ne we twagende Nakasero era ne baddamu ne bampa dozi ya COVID nenga olutoina sign ne mugwe jolaga sirina sign ne mugendaga naye mu process eyo clearing okuva ku Platinum yali nzibu nnyo. I remember I became unstable nga sisobola nakwata mpapula nenzinyweza nga ndi very nervous nga ndaba omwami wange simulina kaseera ndoza nga nga kaseera ndaba simulina ne bamuteeka ku kagaali
Netugenda, netutuka, nebamuteka mu ambulance, nze situlangako mu ambulance. Obulamu bwange bwonna. Naye bannanga abatulaba n'abatuwuliriza. Bw'olabanga ambulance, ogiviiranga. Giwe kkubo. Kubanga ambulance. Obulamu bw'omu ambulance si bwangu. Natula mu ambulance okuva ku platinum. Okwambuka. It is like 5 minutes drive. Okwambuka okutuuka e Nakasero. Naye nga ndaba tetutuuka. Nga ndaba Nakasero wala. Nga ndaba tetutuuka. Era omusajja eyali avuga ambulance yangamba, "Madamu guma. We are going guma. Naye nga sisobola kuguma. Nga ndaba mukama wange obulamu. Kangambe tebuliiwo. So netutuuka e Nakasero. Bwe twatuuka e Nakasero. Ng'abantu bangi. E Nakasero. Waliwo ambulances nga munaana. Ambulances munaana. Ezireese abantu abaagala obulamu. Nga tebannakufuluma, abamu bakyali omu. Era naffe twamala ng'essaawa. Mu ambulance. Ng'akyali mu ambulance. Nga bakiriyalinga tufune wakola ki? It was eri embeera yali nzibu. Dakiika ttaano zibadde mpanvu. Zibadde mpanvu kati tuli awo. Oxygen wa Bishop Nakka n'atuuka ku 51. Nenziruka awo ku emergency ne ngamba omusawo omwami wange ali ku 51. Omukyala n'adduka emisinde n'ajja ne bamuggyawo ne bamuteeka ku oxygen. Oxygen baziyita oba two cylinders. Wow. Naye nga awo waliwo abaakutuka. By then nga bw'otuula okumala essaawa ssatu ku emergency ye Nakasero nga wabeerawo abantu abakutukira awo. 3 hours awo nga babatuusa ne bakutuka. Baba babateeka wali ku emergency n'akutuka. Mukama n'atuyamba ne bamuteeka ku two cylinders ne bamukolakawo bambi balina care. N'addawo, oxygen n'alinnya, n'atuuka ne mu 90. Naddawo nabeerawo awo n'atereera ne tunyumya bulungi nnyo ne twogera ne mugamba ogenda kuba fine ne bagamba agenda kuba fine twali tumaze okusayiningaawo nga maze okusayininga ebiwandiiko nti agenda mu ICU ali bubi nnyo biki nga maze obisayininga. Bibeera bingi awo biba kusayiningisa oba tosobola nakulowooza osayininga busayininzi osome otya osome biki naye after like an hour 2 of monitoring awo ku emergency ng'ali bulungi ayogera bulungi ne bamuwaawo ku mmere ne tubeerawo awo kati omusawo n'agamba naye Bishop si engeri gy'alimu si takwalifaye nga kubeera mu ICU. Bano be bagamba. Takwalifaye nga kubeera mu ICU. Ali fine. Olaba asobodde n'okulinnya paka 90. Awo nga alejuleti nga 91, 92. Kati ababimanyi babitegeera. Naye ne batugamba naye tetulina kitanda walala okujjako mu ICU. HDU. Tetulina kitanda walala okujjako awo. That's where it is empty. Ne bagamba tugenda mutwalayo eyo naye once we clear once eno tugenda kola ki? Nga tumuzza. Kumbe tugenda tunadda. Olwo mugenda lumu. Tugenda ate twadda. Ne bamutwala mu HDU. Nga Bishop mulamu. Ababuulira enjiri. Abamutwala basigala abuulira.
Eh, wali edu uwa mtu kaneba mteka bulunchi mwechi diyu. Nutanika, msawa walokoka. Amkwata kogu wabuza walokoka. Omanyi Yesu, walokoka. The first day. Abalala bonna bali bali baba sede ingada. Ngabasilise bali ya. Ah, ee, and HD yu babila wonga basilise. Day one, day two, day three. Nga inebi sanyizo vyo nebi ya HD yu. Yumaza koku beira mochifecho. Nga oksijeni, atani sobuta beira mulunji. Bamuje ku oksijeni ono wa. Bajita nozo prom na tero kubele umsawo. Iraka vulaka vula kata. Bamuziza ku CPAP. Kati CPAP. Bajo gilira. Nibagambe yo CPAP. Ekola. Again ku 2 days. Gali fine. Gatu zeo. Gatu da ku CPAP. CPAP. Biajirema. Biajirema. One night. Jenzi jukira nga nafune chiloto nga bishop mulaba nga alimpaini nga alimpaini nga nene ngendo kuzu kuka nga nabako misti calls zen namba jesi manyi sato na kera nyo sawa nga kumine mchitundu nalindi mudwaliro nintuka mudwaliro katibwe natuka abasawo nga banne soka ngabangamba eh munange twafunye mu wano ka challenge ekiro in fact twakubiddeko na ye twateredde bishop yatawanye mukao na yajja kuba bulungi konze kale kana I see him nti ye anti okumulaba nacho it's not obvious nti ye nengenda kakati bwe ngenda ne mbuza how are you good morning agamba ndi fine mwasuze mtya mwe abana wabawuliza konzi nabawuliza muli bulungi tuli bulungi zendi bulungi ategwe nagamba ndi bulungi ne mugamba basawo bangambe mwankubidde ngo neetaaga what happened chi wabaddo ngamba chi koye chawedde kati ndi fine ne mugamba naye I had a nightmare nalose bubi ne mugamba ekiroto nangamba engeri Katonda gye yagambye kankugambe nagamba natawanye nnyo ekiro nabadde nfudde by the way bishop bwatandika okulwalira ddala yali ta confessing bintu byakufa era nga bwe gambye nti nze nafuna omuliro kwegamba kyesisobola kunnyonnyola na kabanga nnyo emisana nekiro nenga buli kaseera abeera ngamba mami tokaaba ontiisa nja kuba bulungi ngenda kuwona abantu bawona kati na ne mugamba bwe namugamba ekiroto nangamba nabadde nfudde natawanya ekiro ebyuma bino byonna byolaba byavuddeko nga ebi nga baleetanga ebyuma ebirala ne olubimu kimutuusako nga tekikola nga tekikola ne bawanyisaawo ne bajja ekimu kwoli ne bamuteekako ekyo ekibadde ekyono eri nga kikola bwe baleeta kiri ekyoli ekivudde eri nga kikola ne bakimuteekako nga tekikola nagambe esaawa nga namba naboyanye ne mbagamba mukubire mukyala wange ajje kubanga nze ndaba ngenda kufa ne mbagamba bakubire naye bakubidde nga tokwata ne mugamba nina fia sagala kwata simu gye simanyi ne mugamba nangamba naye nateredde okay ekyo ne I think that was the day gye nakoleramu era ne ka recording because that day asiba bulungi lwero lunaku lwe nakola recording nga alidde ku mmere akola atya biki however wadde abantu bali baagala okumanya ebifa ku bishop ebintu ebyo bye yakola on that day nze to me byali very abnormal yali aludde okulya that much yali aludde okunywa kwegamba okwekolako ebintu ng'oku okusenya you know byonna yabikola kwolwo abantu nga bagala feedback nange nemba recording la feedback but inside of me they were very abnormal era bwe yamala that day ne nagamba ambika ne mubika awo tuli mu ICU
neyebaka. Nagamba, ah, mpulira nkoye kanebake ne mugamba okoze nnyo. You have done a lot. Webake. So neyebaka nembeera wawo nga musabira nenvayo anyway. Kati awo ndowooza wayitawo oba 2 days. Wayitawo 2 days. Ne ngenda okuddayo one morning nga bamusirisizza. Ne banyumiza abasawo ne bangamba in the night was not good for him. Oxygen levels is say up to 45. Nabagamba kati yali nga atandise okugamba nga bwogendayo okumulaba n'oyogera naye ng'agamba naye bansiibule. In that state ngayagala deekanga ali mu mbeera eyo bamusiibule ng'agamba kakati abantu bagenda kweraliikirira bagenda kukwata essente z'okuzimba ekkanisa bazinteekeko bandi nsiibudde. Kati that night yatabuka nti ng'abagamba ebyo. No, the previous night. Kubanga na bwenajja. The previous night bwenajja. Ne bangamba yogera naye ebikwatagana ne biru. Kuba atandise okweraliikirira. So ne njogera naye ne munnyonnyola bye nnyinza obutannyonnyola. Ne mugamba teweraliikirira byaki bya biru. But that night n'abaddiramu era ekintu kye kimu. Ate oxygen levels ne zikola ki? Nezisa n'abagamba n'obulumi bungi nnyo mpulira nfa mu nsirise. Bo bangamba ye yakola ki? Yabagamba. Era yesayiningira. Yes, he signed for himself. Kubanga it was in the night, saliwo. So he signed for himself, okubeera sedated. So ngendo okudda. That night twayogera ebintu bingi naye. Bye sijja kwogera. So I didn't know nti ekyo kye kiro kye ngenda okusembayo okwogera naye. Ye talk. Esembayo gye tugenda okusharinga. So ngenda okudda the next morning ng'abasawo basooka kunteeka mu kasenge. Omanya bwe basooka okuteeka mu kasenge. Omanya si birungi. So nga banyinyonnyola kakati tagenda kwogera kubanga thiserere banzigireyawo bipapula bandaze nga bwe yabadde atambula ekiro kuba banootinga every hour pressure ebadde ki buli balina ezo chati zaabwe ze bajjuza every hour they record everything ne bandaganga ekiro bwe kyatambula gamba twatuse wano ate naye ngaalinga kwegamba ngamba oba obwongo nga teba kitegeera bulungi. N'abagamba nze munsirise nkoye obulumi. Ne bandaga nasayininga. So ngenda omutuukako nga sikyasobola kwogera naye nga asirisiddwa. Of course nga okay, bakiyita ventilation nga bamutadde mu ventilation. Abasawo baba bagamba ajja kuba bulungi. Of course kakati awo oxygen twamuteredde eddala eri ku mawuggwe kakati atuukirayo ddala kati amawuggwe gagenda ayambibwako 2-3 days ng'ali fine. Wow. Njagala ku breaking zaamu katono. Tugenda kudda tupiikinga awo. Okusinziira process nga bwe tubadde tugiraba ndabanga Katonda oba si Katonda naye ndabanga omulabirizi yali agenda obugenzi come what may. Kubanga twajjanga ne tuba n'ebibuuzo n'abamu ku basumba addala wano tugenda naye mpozi nga tomanyi mulabirizi era tutera okugamba oba omulabirizi Katonda yali yamubajja mu bbumba ky'ery'amaanyi. Ng'asobola okukwata services ze satu. Ng'ayinayo n'eyokuna ate nga buli service ayinayo abantu basisinkana. Ekirala COVID abantu bangi bazze bamuwona.
Negola Bangayana, a Birwa Davies, babies, babies, we didn't know Geno Kolabanga as much. No, as much to them. No, Wunya Zil. It had never saw since they could report Jeva Janga or Geranga Vagant, and they don't again the Kuba Brunch. Dwandibanga Rally Rugendo. Or what Dara Rally Rugendo, Katonda Ream Tambza. Ate omulabirizi yasabanga, you know, nabeeranga njogera naye nga muzaamu amaanyi nga mbeera mugamba nga mugamba ogenda kuyitawo olaba wano wadde ng'eri munda nga nze sigalina naye nga mugamba ogenda kuyitawo wano Katonda engeri gy'akutendekamu akutendeka akuyisaamu kati akuyisaamu naye nga beera ngamba naye peyini obulumi bungi omulabirizi ekyasinga okunduma yasabanga Mukama n'amugamba nti Mukama w'obanga ontwala saagala bulumi but of course si byonna bye tusaba Katonda nti akola ki abituwa naye he experienced pain yayita mu pain kubanga nga muzaamu amaanyi n'omugamba bwatyo nangangamba naye mami COVID yanuma there is pain owuliranga kwegambaga sisobola kikunnyonnyola naye mpulira obulumi Pastor Favor ngenda kuddayo wali bwe tukomye naye njagadde kubuuza gwenga omuntu wakifuna konti omulabirizi ajja kugenda mu kaseera ke mwali mukale n'olwana nakyo bulwanyi noga sijja kikkiriza sijja kola ntya wafunako okukkiriza obakala okukimanya Wow. Nyinzo gamba kati nti signs nyingi ezaliwo zentunuli ya nengamba okay necho nacho chali chingamba na ye nze chenyinzo kugamba nti wena laba ka strip kalinga kaliko obusaze bobiri biri wano bakabelera COVID wano it was actually first June kolo we namanya nti musomba tagenda kuona na ye nga ne bwenkiroza ko bwenti munda munze nga tekitula ate nga sikikkiriza but nafunanga omuliro ogwo gwanjo kyanga nga mbeera mbuuza Yesu naye olugendo luno lugenda kuntuusaawa kati nga mpulira clearly ng'omuntu anziramu ogenda paka ku ntikko kati nga bwaŋŋamba mpaka ku ntikko nga mmanyirawo he's going to die awo nga obanja zirano bankola nti anga sikitegeera nga mbeerawo ne mpulira nga gwe basuula mu kinnya ekiwanvu naye nga mpulira sinnakoonera ddala ku ki egamba biruma byeraliikiriza naye okyakkirira nga you know ngamba tugenda paka ddi I had that question naye nga buli wenkyebuuza bwe nti nga mpulira paka ku ntikko kuntiko nga nkitegeererawo anyway so bwe nasanga nga bamusirisizza nemanya I don't know naye Katonda yampa ekisa nga bwe ŋŋenda okumulaba kubanga yamala ennaku nga munaana ng'ali sedated ng'asirisiddwa nga ŋŋenda ne muteekako emikono ne njogera naye ne munyumiza emboozi atanyega musomba obulumi buli mu nsi muno obulumi nga mwapudetinga lindako yebase mukono tegwenyenya maaso tegazibula kati takunyega noteekako omukono naye buli lwe natandika nga omugamba hani good morning oba good evening nga akulukusa amaziga mu face dwaki I don't know but I think yamanyanga nti wendi abasawo bangamba nga awulira naye tasobola kuddamu awulira kati abasawo bo bwe bajjanga ne bamukwatako ne boogera naye nga tegajja amaziga wamusanga nga ali fine ngaali fine yawuliranga era ndowooza gyalinga mirundi ebiri
nga eriddagala kubanga baba babebasiza bwe basa kati eriddagala lyali ndowooza linatera okuggwaako in that state kugamba nasobola okufunya ku mukono bwati nga mukutteko kati nengamba omusawo banaye afunyizom nagamba eddagala linatera okuggwaako aba awulira nagamba bishop wetumujjako eddagala hasobola n'okwogera naye tetusobola kubanga baba bamutaddeko ebyuma yenna nga bwe bamujjako sedation ate the pain of ebyuma ebyo byonna naye nga baba bamusedeti nze abatawulira abata ta, ta, oba kwegamba wano physical oba so I could talk to him, you know, amaziganga gajja naye nga munda munze mba mpulira nga mpuliranga ngamba obulumi bungi ngate nange ndaba aina pain aina face gye yatekangako bwati nolabanga there is too much pain so netugenda munaku ezo nga tomanya oba bunakera nga tomanya oba bunaziba olwomwe nawulira okola statement nogamba nti nateranga okumuwuliranga ngamba nti naye wange ntangende atecho kyali kitya kakati awera we yagenda mweyo state ya sedation of course nagenda ngabo manyi kati fa abalokole obera n'okukkiriza ne wankubadde oba owulira instinct ekugamba amazima naye omuntu taweekayo oba omuntu yenna osobola omuwaayo naye omwami taweekayo so nga nsobola okugenda wali nga nyina ebyawandiikibwa byange buli lunaku namutwaliranga ebyawandiikibwa bye nasomye nembisabiramu naye nga mbeera nsaba bwe nti nga mpulira ng'eddoboozi lye liŋŋamba mami ntaŋŋende obulumi bunzita and you know I could open my eyes ndaba oba gwe mbadde nsabira naye nga nga oba kiri mu imagination yange oba omwoyo oba nga ya whispering you know naye ne mu buliwo nga tukyali mu kutambula kwaffe kubanga twayogeranga kukufa atukwogera kukufa nga kufa si kyantiisa makati gaffe kati nga amala nagamba naye nze n'omala onzikiriza ŋŋende olabika gwakyankutte n'onzikiriza nti it is okay you can go yesu kagama ankimirawo kati nga kiriŋŋanga nti nze olw'okuba maybe lwakuba nali mukyala we ate nga mwagala nnyo ate nga nze nsaba abeere mulamu tubeerewo yuno ng'awuliranga oba attachment eki ey'amaanyi kati ekintu ekyo yakiŋŋambanga ne mu buliwo si mulundi gumu sisobola nagibala nga bwe mubeera musanyu eringi nyenyinyo naawuliranga yesu wannamaddala gy'ali ye kyabaayo yakufa kugenda ekyo buli omu akimanyi kati nga bw'abeera mu mbeera eyo naga naye mami nonta bulungi noŋŋamba it is okay I can live kakati naye wano nga nkiwulira nga mpuliranga ŋŋamba ntaŋŋende you know netubeera mu mbeera eyo but on Thursday afe ku Saturday mukama nansiba nanyweza kati oyita obulumi bwayingira nga bakebera oyise wanene n'obulumi nembeera nabwo otambudde naye yes kati olwokuna bakuwaayo obulamu obulala nenfuna obulamu obulala nenywezebwa kaŋŋambe mumuntu wange ow'omunda that morning nagenda nemulaba ngaazimbye buli kimu okay yalinga ngaazimba n'atawolokoka but this swelling was not normal nzijukira statement enogamba nti nalaba omwami wange ng'ayita mu feezi ezi zonna waliwo bingi byesobola kwogera naye namutunulako bwent actually entiisa n'enkuba nenzira emabega neŋŋamba nansi nemugamba jangu omulabe azifu nansi babeeraawo wali buli mulwadde ne nansi we 24/7 bakyusa bukyusa shifts nemugamba jangu omulabe nga entiisa enkubye
Nangamba, ah, ajakuwa bulonji, katula baolo, akuwa tumu, proni nze, pressure points, zile tuko kuzimba, bichi. Nemungamba mu aniproni nge, atawuloku. Kinta, ah, watuna maniproni nga, ajakulachi. But later in the evening, ba maniproni nga. So Friday, feku Saturday. Na ye, bwenavaa yo, nina experience ndala jenafuna ne mpuliranga kangambe nywedde ne mpuliranga setegera emberanga njirabye mbiddala naye nalinganga nina obulumi bwesisobola kunnyonnyola amaziga ge sisobola kunnyonnyola omuliro gwe sisobola kunnyonnyola kwegamba sirina bigambo naye byonna ne mpuliranga bisirise omulundi gumu ngeyo fezo linga jifuruma kati nga bisirise nga mpulira yo kutyemukirira ku mutima kuli mild era nina omuntu gwe nakubirako ne mugamba naye setegeera kati simanyidde ddala kiddako kubanga walimbadde bulungi nga nkulu kuta mu kusaba nga nsaba n'amaziga ne munnimi nga naye kati byonna ate mpulira bikoze eki bisirise ku Friday ne nfuna n'amaanyi ne nvaayo mu ddwaliro ne nzirako ewaka ng'okuva we nava ewaka nali siddangayo nga n'ebyewaka sibirowooza so ne nzira ewaka ne ngamba abaana that is very sick naye tusabe ne tusaba naye bwe nadde ewaka nayinayo omukyala nyambako okukuuma abaana Aunt Rachel n'abalala Aunt Rachel n'ambuuza ekibuuzo n'agamba naye mami are you ready for anything ogamba nga katonda nga kutoyirayo muweereza eri ogetinge to another step Nemugamba I am not ready naye kyonna ekijja mpulira waliwo ekisa ekirala nemugamba ekijja nkimanyi kwegamba nga siri ready kuba kubeera ready kitegeeza afe naye ate era nga mmanyi ekyo kye kijja nekyo ky'owulira kaakati mu bulamu obwo owulira it is a new phase yes nga mpulira tulina ninawe nyingidde era nga mmanyidde ddala okuva we namulabye nga mmanyidde ddala sirinaayo nnyo muntu mulamu so that Friday netuvaayo netukomawo natuukira mu ddwaliro ne mutunulako baali bamwaniproni nze nga azze mu shape kuba luli nabagamba bamuvunule nga ndaba in my heart nga ngamba omwami wange singa yeebakira wano agenda kutiisa abaana kubanga yali ngali very much deformed era nga oba tomumanyi oba nga tomanyi bed number nga tosobola kumutegeera osobola omuyitako goge mazima naye ngenda okuddayo nga atowolokose so nava mu ddwaliro saawa nga nnya n'enzira y'ewaka nali nakatuuka ewaka ndowooza saawa nga ttaano awo kitundu ne batukubira bannange mujje omulwadde atusobedde nondowooza nkola ya ddwaliro so ne tutuuka mu ddwaliro saawa nga ttaano kitundu ne nnyingira ne tusaba nkwatako n'osaba naye gwe omanyi okusabira omuntu ng'otunula wali ku kyuma ekipima puresha nga kiraga 3/10 eyo ye puresha ne kiraga oxygen 20 ng'okyalina saala oba yali saala oba kyali kiki oba kyali kuwitina ensinga kati awo sinza nakugamba naye by the way twali twakatuuka ne mutakako emikono netusaba nali ne muwala wange omusawo netusaba nagenda ngaalinnya 60-70 pressure neddayo saa zigenda okubeera 8 awo ngeweze 13/8 pressure eyabadde eri mugundi oba byalinga byuma
Na yeba aliba njigiriza palusi wezidi. Uo kwata kupalusi na ulira dala from the body. Kati nga nkwata obu enti. Nga mpuli la kachakola chi. Entunu nse chakuba. Wow. Hey. Sawa mwenda kumi. Nezita ndiko kuka. Auza kastedile. Newe mkola mutia. Newe tukola tutia. Nezika. Nezika. Sawa kumi yao. Sawa kumi nemu. Kaka